eserere lwakedde nga bulijjo naye lwakeredde mbubbi anti lwagenze okukya nga alisalaso na bonna abeesimbyewo bagenda okuba akalulu kaabwe ku polling station zaabwe ze balondera naye buli yabadde atuka ku polling station ng'asanga boxi zajjudde dda nga yeebuuza ate buno buvudde wa bwagenzemu butya mbuye abantu baakedde dda wano 11 obwedda balonda ne batandika olutalo ssemataro ow'obubbi bw'obululu era ebokisi baazisambye ne baziyuzayuza nga bw'olaba bonna ne babusamuleeri nga balumiriza nti NRM eri mu kubbira mutabani w'omugenzi so ng'ate si gwe bawadde kaadi yaabwe baagiwadde mulala kati bali mu kubuzaabuza so nga bali mu kubbira mutabani w'omugenzi obululu bwonna obwabaddemu nga butiikinge naye nga batiikinze mutabani w'omugenzi ye mubaka wa paalamenti ow'ekitundu ekyo kati nga mutabani bubiri obululu bwonna babuwadde mutabani we amanyiddwa nga Emmanuel ye Emmanuel Omodingi Emmanuel Omodingi mutabani wa Okabe eyali omubaka wa paalamenti ow'ekitundu kino kati nno olwaleero obwedda okulwanagana kugenda mu maaso nga buli omu asonga munne ennwe nti oli mu kubba kalulu oli mu kubba kalulu waleese bamaafiya wano era bino bitutta akadde kanene ddala n'ebifo ebisinga tebalonze era obudde ne bwongera bwe butyo nga kalulu bitundu ebisinga bakasazizzaamu nti babbye abantu bakoze effujjo ne boonoona ebintu bino era nga kibadde kiraga nti tewali agenda kuwangula balina okukaddamu akalulu kuba kadde ka kibbi nnyo naye obudde obuwongeredde nga bagamba kabatandika okubala nekimu kitambudde bulungi bwe kutyo okulonda bwe kwatandise.